ko yugana na kitali wobale tugoberera amanyanze uwaswa emane olwakayimba kano kebagamba nti nantaba tabaka na kataka bamukuba bagamba nti mboko zake akayimba ko bokaulira olaba dada ngo musajja wadabu demgapu za banne okitegedde akayimba ko bakaita nantaba oyita bayitaba bamukuba bagamba tembo ono tomwana wafe bamukuba bagamba temboko zake kayimba kagera dicho wakanonye ko kaulira akayimba kaita nantaba akaimba kasombede omuyimbe Gerald Kiwewa emiwunyo akaimba kano uli avasi zangu ngazitambulole ndendanga akaimba kapointinga kumanya abiri akaimba imba agamba nti nanta wajja kusomwana wafe bamukuba bagamba nti emboko zikole ki zake obwekizigira okay kaimba akakwasiza omukulu Gerald Kiwewa Gerald Kiwewa ono bamusibye abamusibide ku polisi ye Kabalagala nga bamukute okusinza kubya sofuluma Achigambi wanti walogu ya nyiziza. Walogu ya nyiziza cha chisoka. Choku bili. Wawobudu kuya nyiziza. Kaimba wakabadeka kare tobu jangala. Kaina weka pointinga mkamala kaba mpedembo. Chitegira. Uganda wetu seka soba kubo nyizanga wako kugalida. Na ye, amini start big story. Story nekutenya abantu mbabili. Ola version ya soku full manga wantu walo huza. Anti nantaba Aidah. Iya wa dasibizani. Jira di chwe of which. Nantaba avudeo na geza kuchitanya kwa interview jemainda wa kaungezi. Nidabie kaunga nantaba geza kubanga nyonyola our response. Kupigambo, wadabitingana kushomidi yao kumahulide kuna. Ndi yasibiza omuyimbi Gerald Kiwewa. Nantaba agame tisibi tufu. Siye nantaba ekari mugwanga. Yeta nabuzibu mwona na Gerald Kiwewa. Oba imbe nantaba chii. Oba imbe bichi. Yeta ina mukono guna. Taina ishio nana kuatibuwa kwa Gerald Kiwewa. Gerald Kiwewa yasibidua. Olwakayimba ko nantaba tabake yageze nayimba kayimba kama mukanonye ko nawe kali mukawulirizemu nabo mulabe dadala mudufu nze nabo musajja wale oli maloda nga mudufu musajja yabadali mukuyikiriza buyikiriza banno kitegera eni wakubade kabinza chitoza cha satinga ko na gamanti yabada tegeza nantaba naye oli langa mudufu jira ti wakayimba ke yabada yimba bulira mama nya zake ate nantaba ate mbozo zengo zuri nga jezi tambulo kumbeka yonna naye ate ye nantaba fudu ne yegana story no na gamanti no it's not true yera sora kubanga yasibiza Gerald Kiwewa ngabwe bagenze babiyogera Gerald Kiwewa kwatuwa makage emaganjo era bwacho onako lokune yalumaze ko ngali mukomera eri Kabalagala yasibidwa okusoka kubanga geza okulitebya lwaki ayimba enyimba ezefananyiriza ako bwe bityo abina bina byafananyiriza ako nebya babizonto mwabitegedde bya byafulumye ora clip ke bakola akakali ku mukutu ako ngalaba si bagamba etikale ta sectarianism nebi tibia tribalism kai promoting anyo awono wabagalide bali munda wabizondo sako nono katina iba mgalide watch tegira yes scenario zizige na masa zilu sofa currently nenga bade bitinga na abantu ale nantaba wakuliwa sibizo msajia wabandi nantaba chino nantaba chili abie ganyinaga masibitufu sibitufu yadina katono ilana ye atade polisi kuninga veyo inyonyole luachi baku tegira lijiwewa ate omusango ni wageza ukubanga baku teka kuye embele noe na ezeo mkasera nga government yageza ku draftinga amateeka gafuga abayimbi amateeka makakali amakambwe gafuga music industry ngabo ino kulambikibwa ino kutambula limba dilo ino kulofumia limba dilo kwanga fundalitya mumbera achi so bayimbi sema tifu nebigenda maso ebirundi la music industry government yagende bateeka ko atende bano kati bale mukwa tiba so awe tuliwe tugenda maso ebitu byandiwanga bijagenda bikaluba mpola mpola era mujja kulanga banda bitone banja linja oloba tekebwa ko munda olembeje tugena mu ya campaign eno ndi enseri sensitive abantu bali sensitive nyo mu bikolebwa nebirowoze bwako byonna that's the situation happening around town nze waswa Emmanuel nyo kwanga mtugobera kulecho